Yes, Representative Kwoli, webali kubanga ochali kogoberera yuna josinzira kubanga jyotulabira chokola cha mtawana nyugu atambula n'omukutu ogwa Representative atanaba kubanga subscribinga kirira wansawola bichigambo subscribe chikwateko kwata kade aka notification kakuyambako okubira nga tomisinga nsonga yonna wano ku mukutu ogwa Representative nobera ngo oliomu kwabo abatambula n'omukutu guno netubanga ate tukwasaganyiza ensonga kakati ekigenda okubira lunaku lwenkya mu kimanyi bulungi nnyo ne wankubadde nga muwulira ebiboozibozi bya police ebyokwagala okuyimiriza enteekateekeza ekibiina kya National Unity Platform nga bagamba nti tebaatugamba simanya bikina ebirala nga bonna bikuwadde kakati njagala okutegeeza mbaddeko ne benjogera nabo abali ekamuli nga balaga bo enteekateeka gye bayina yamuggundira bo bali prepared beetegese nga balinda kimu akwaniriza Robert Kyagulanyi Ssentamu ne ttiimu ye ate nga ne ttiimu gye balinze nayo yeetegese byansusso kati gwali ku mukutu ogwa Redson TV njagadde kutegeeza weetegeke nga bw'osubscribinga ekigenda okubeera ekamuli yentandikwa jjukira phase 1 gwe yatambula naffe ku mikutu gyaffe egy'enjawulo kubanga tubikuweereza byonna tukuweereza ku saidi eya Facebook n'eya saidi eno eya YouTube tukuwa live n'obeera ng'ensonga ozikwataganiza ddala bulungi nnyo gwa awuliriza omukutu guno abagoberera Redzone TV gwe yamala okusubscribinga ansoko kusanyukira naye njagala okutegeeza nti enteekateeka zino tezigenda kubeeramu kwogera bwogezi mu crowd kwokka Robert Kyagulanyi Ssentamu era mu bbaluwa eyawandiikibwa nga bagenda jiwa poliisi oba gye basindikira poliisi ekitongole kya poliisi okubategeeza ku nteekateeka eno babategeeza nti mugenda kubeeramu ne talk shows ku radios ez'enjawulo jjukira ebitundu bino bibeera ne radio stations ekamuli wabayo radio station yonna nga wagenda okubanga atalaga ebitundu byonna bibaamu radio stations kakati enkya enteekateeka eraga nti agenda kubanga ayingira ekibuga Kamuli saidi ze Busoga nzikiriza nziremu nkuyitira eyitiremu mu programu nga bwegenda okubanga etambula nga bwenzize njikuwa ate kubuna obudde kkiriza nziremu mbeere nga njikuyitira eyitiramu mu kaweefube w'okwongera okuteekateeka okukyajinga naawe obeere nga tosigalira mabega wa nsonga zino ezigenda okubanga zigenda maaso newankubadde oyinza okuwulira nti poliisi yagambye bweti naye ate ono nina ebbaluwa bbiri zenjagala okubanga nkujjukiza zenkuwaddeko emabega kaawo ebbaluwa eya National Unity Platform nga bagiwandiikira kitongole kya poliisi nga babategeeza ku nsonga egenda okubanga egenda mu maaso ate ne poliisi ebbaluwa gye yaddamu ng'ebalaga nti activity zammwe tuziina era mulyoke n'okutandika enkuŋŋaana zammwe kiri fayini kubanga tukitegeddeko bulungi nnyo ate nga n'olunaku lwajjo David Lwesulubongo yavuddeyo n'akutegeeza nga ne Robert Kyagulanyi Ssentamu bulijjo akyogera nti poliisi tetwetaaga lukusa lwayo wabula tubategeezaako obutegeeza babeere nga bamanyi kubanga ekisooka obukuumi ffe tubwekolera era ffe tugenda okubeera nga twekolera obukuumi ng'era bwe kyali mu kusooka mu phase 1 kakati njagala nkuyitireyitiremu omulundi ate ogwokubiri olwaleero ziri ennaku z'omwezi 21 era preparations zigenda maaso enkya z'ennaku z'omwezi 22 lugenda kuba lwakusatu Robert Kyagulanyi Ssentamu ne ttiimu yonna bagenda kubeera Kamuli eyo mu Busoga enkeera olunaku lumu wajja kubaayo okumobilizinga abantu wajja kubaawo okutongoza enteekateeka y'okuregisteringa bamembers abapya wajja kubaawo n'ebintu ebirala eby'enjawulo kati enkeera bagende ebugweri naye nno bino bye njogera mulimu n'okugenda ku radios naye mujjukire Robert Kyagulanyi Ssentamu ebiseera ebisinga gy'abadde ng'agenda okwogera ku radio stations ezimu zibadde ziggalwa ne batakkiriza nga bateekawo embeera ey'obutamukkiriza kubeera nga ayogera ku radio ezo kakati tulowooze nti n'omulundi guno bwe kigenda okubeera naddala okutandika olunaku olw'enkya kubanga nkugambye enkyali Kamuli ng'ennaku z'omwezi 22 then nga 23 agenda bugweri era tukyali mu Eastern Uganda oluva ebugweri nga 23 24 lugenda kuba lwakutaano wiiki eno agenda kubeera Palisa ku lwomukaaga wiiki eno zijja kuba 25 agenda kubeera Tororo era mu Eastern Uganda then wiiki eyo wiiki wano ejja kuba ewedde wiiki 2 agenda gitandikira wano Mitiana olunaava e Tororo kuwummulamu olunaku lumu nga 26 then nga 27 enkeera agenda kuba ayingirawo mu kibuga Mitiana yagenda okubanga agitandikira oluva Mitiana enkeera nga 28 lujja kuba lwakubiri agenda Mukono tuli ku wiiki eyo ejja agenda kuba agenda Mukono ewa Betty Nambooze Bakireke enkeera nga 29 wiiki eyo ejja olwokusatu leero lwakubiri naye ku lwokusatu lwa wiiki ejja Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera mu bitundu bino wammanga agenda kugenda e Masaka
ngasatu agende ekyotera ngasatu mulumu agende bukomansimbi bino byonna ebitundu bisatu zine naku satu agenda kubeera mu Masaka. Jukira Masaka abasajja gye basinzidde nga boogera ebigambo ebitakwatagana bebaavayo ne bagaa tetugenda mukkiriza kubeera nga ajja Masaka ne tumulaba nga agenzeeyo ate embeera neetambula bulungi nnyo. Abantu bavuddeyo nga balowooza katulinde ekiva e Masaka kaakati ku mulundi guno Robert Kyagulanyi Ssentamu ennaku satu agenda zimala Masaka mu bitundu by'e Masaka. Masaka mu tawuni nga 29 Kyotera nga 3 Bukomansimbi nga 3 mu lumu. Awo ajja kubaawo okuwummula okuvanga lumu nga 2 ne 3 awo no batandike wiiki ey'okusatu. Wiiki ey'okusatu bagenda kubeera mu bitundu by'e Masindi ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwokuna amino mwezi ogw'omukaaga tujja kuba mu district bagiyita Masindi. Oluve Masindi nga 5 Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kwolekera district bagiyita Pakwachi. Eyo naye abeere ng'ayogera n'abaayo ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogwo ogujja agenda kubeera Zombo, district ye Zombo mugimanyi. Olunaava eyo agenda kubeera Koboko. Eyo tuli mu West Nile. Ennaku z'omwezi ajja kuba 7 omwezi ogwo ogujja ogw'omukaaga omwaka ogwa 2024. Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera mu district eye Koboko esangibweyo mu West Nile. Bitundu byeyo jajja okuva awummulemu ennaku z'omwezi nga 8 ne 9. Then wiiki ey'okuna ajja kukomawo wano mu Central agitandikire Ssembabule. Zijja kubanga ennaku z'omwezi 10 mwezi era gwa 6 2024. Kati enkeera nga 11 age ayingire Western Uganda ajja kutambulira mu district 3 era ng'akola ekintu kye kimu nga bwe nkugambye okugendako ku rallies ez'enjawulo okwogera n'abantu okugendako ku radio stations okubeera ng'atayongera okunyikiza ensonga z'abaayogedde wali ku lale. Ajja kubeera ekiruhula ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi gwa 6 mwaka guno gwennyini. Enkeera nga 12 olunava ekiruhula agende Bushenyi. Eyo nayo akole ekintu kye kimu. Olunava Bushenyi nga 12 nga 13 enkeera agenda Rukungiri. Eyo Rukungiri saidi zeyo gye bazaala besigye Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'agenda okubeera ate ng'amalako wiiki ey'okuna. Jukira nakugamba feeza eno erimu wiiki 5 ezigenda okubanga zispendingibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'atambula. Kati naawe wajja kubaawo okuwummula okumala okuva nga 14 paka nga 18 bajja kuba bawummudde. Wiiki ey'okutaano ng'ennaku z'omwezi 19 bajja kubeera mu kibuga ky'eggulu awo tuli mu Northern Uganda. Olunaava eggulu nga 19 Juni nga 2 bagenda Padere. Olunaava e Padere nga 2 mu lumu amalira ekitigumu era nga kitigumu ye district Robert Kyagulanyi Ssentamu jajja okumalira second phase eya countrywide tour ekibiina ekya National Unity Platform. Nga bwe mumanyi ebibeerayo ngeri tubadde tubagamba kakati musuubire embeera okutambula nga bweyina okubanga etambula. Gwali ku mikutu gyaffe njagala okukyajinga njagala okukujjukiza njagala okusaba obeere bulindaala. Redzone TV tugenda kubeerawo nnyo nga tukutuusaako ensonga zino era njagala tukwe era ne bw'olaba tukola bino tuli mu kwetegekategeka tuli mu kuwawula tugezaako okubanga tutegeka ebyuma byaffe n'embeera okulaba nga bw'enaaba etambula. Era olunaku lw'enkya bwe watabaawo kikyuka tugenda kubeera mu disitulikiti y'e Kamuli Redzone TV ne ttiimu yonna nga tukutuusaako Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda okubanga ali Kamuli. Embeera nga bw'egenda okubanga etambula ojja kubanga ogifuna. Ky'olina okukola kimu kusubscribinga ku Redzone TV n'emikutu gyaffe emirala. Genda ne ku Facebook ofollowing omukutu ogwa Redzone TV ensonga ogenda kubanga ozifuna. Tuwuliziganye mu updates eziddako.